Nze nabbi Sadaya Ashaba Murutadi akulembere kanisa eyitibwa Hand of God, ekkanisa eyigiriza okwagalana. Otyo. Kubanga Yesu yatulekera amateeka abiri. Yagala Mukama Katonda wo nga bwe weyagala wekka. Ekyokubiri yagala muntu munno. Kati baibuli bweyogera ku bantu eyogera basajja naye abakazi teboogerako. Kati baibuli nze ebbanga lye ngisomedde sina layini egaana kuwasa egamba nti wasa omukazi omu. Wangi. Asani aliwa. Ambeerereko mu bitabo. Sebo nze njawula okugaaya n'okumeketa, njawula akazigo n'eddibu. Kaakati neseeka n'enva e Kampala n'enzija e Mbale n'ompedde akiika musanvu. Kale nkwongeddeko ssatu kati olina kumi. Entondo omuziweza naye bwino. Neeyanziza. Nze okusinga enjiri yange teyeetoloera nnyo ku basiraamu naye Katonda bw'abampa nga bw'abakuŋŋaanyizza. Mwenna mwenna nina okubabuulira. Naye yange nze etereeza kkanisa. Ekkanisa gye tulimu kkanisa ekyamye. Lwaki? Kubanga abasumba kati nga babala abakuŋŋaanyaawo Sayirasi Mulumba kubanga oyo akwatira waiswa nsawo. N'oyo amuddiridde oyo asiimuula ngatto. Olwo waiswa munene. Naye mu bunene bwa waiswa nze waiswa gwe njagala okubinkana naye. Kubanga lwaki njogera bwentyo? Waiswa y'omu ku babereka be bawa ssente okujja okulimba ensi nti Bayibuli eragira okuwasa omukazi omu tokubata kibiri. Kaakati nze bwe nsoma Bayibuli okuva ku lubereberye okutuuka ku Malachi Bayibuli bitabo 39 ndagaano nkadde, Matayo mpaka kukubikulirwa bitabo 27, Bayibuli erina bitabo 6-6, temuli mulayini eragira kuwasa mukazi omu. Era teri nabbi wa Bayibuli yawasa mukazi atya omu. Kubanga bayi kati bwe muna awasa omu abasigadde balagewa. Kola bw'oti. Bayibuli yayogera ku Ibulayimu emwogerako bw'eti lubereberye 26:5. Lubereberye 26:5 nabbi wa alafu egamba etya anti ekyo Yesu kye yasomesa mugende mwagalane. Tulabaawo. Abiri mukaga tano. Egambe etya? Kubanga Ibulayimu yawuliranga eddoboozi lyange. Wulira Katonda agamba Ibulayimu nti yawulira eddoboozi lye. Neyeekuuma bye namukuutiranga. Ebigambo byange. Amateeka gange. N'ebiragiro byange. Naye yali w'abakazi babiri. Yali ayina Agali n'abeera ne Salaayi. Kaakati nga Katonda yagamba nti Ibulayimu yeekuuma bye nakola, yeekuuma amateeka gange. Tosobola kugamba nti Ibulayimu yakola nsobi nga Katonda yamukkiriza okuba n'abakazi babiri. Bayibuli eyogera ku Dawudi n'emwogerako ne Katonda agamba nti laba omuntu ayina Dawudi ayina omutima ng'ogwange. Yali ayina abakazi 99. Kati abakazi abasigadde mwagala balagewa nga mulagira ekkanisa okuwasa omukazi omu ekitali mu bwino. Omusumba mpalayini nti wasa omukazi omu nga kali mu Bayibuli. Nze nanga ababiri mbagoba n'ensiga z'omu. Kaakati ekyo nkimaze ekyokubiri. Teri agenda mu ggulu okujjako nga wali mwenzi. Eryo tteeka lya Yesu. Matayo 2:3. Era bw'oba toyendangako eby'eggulu maneya ne nye. Kati oteeka ono musumba wa iswa ayina omukazi omu bukyanga abaawo. Genda oyendeko oyingira eggulu. Egamba etya? Ebigambo bya musumba. Kwaba ababiri. Ani yakola kitaawe kyayagala? Olubereberye. Yesu n'abagamba nti. Mazima mbagamba. Kasome n'obwegenderezaako. Yesu n'abagamba nti. Mazima mbagamba nti. N'alayira. N'alayira. Mazima mbagamba nti. Aha. Abawoza. N'abaki? N'abenzi. Be bali basooka mu kuyingira mu bwakabaka. Kati Isa Mulumba ne waiswa mukola ki? Muyina kwenda. Era omusumba ayina ekibonerezo kye bawa omwenzi. Angira kubanga Bayibuli egamba omwenzi agenda mu ki?
agenda muguru kati omwezi bwaba agenda mukchovola nze kanisa yange bajita hand of god omukono gwa katonda muri mukwagala na goyagala goyagala nogenda ate kirala mvuddeyo kubanga nkimanyi ndi kumpewo za radio ne bana mawulira abasigadde webali teri musumba mu Uganda kuba top 4 ba top 5 nga ino omukazi omu ngenda kumenyera omu kuomu tuina kulira abalokole bamuyita Joseph Serwada aina omukyala gwe yasuule Masaka ya muzaalamu gwe yazaalamu Sebuguzi kati ata aina ne gwaine waka oyo yali badde musumba mutuufu nga alangiridde nti aina abakazi bameka ne tubeera ne David Kiganda aina babiri aina Hadija Kiganda ne Cindy Kiganda abo babiri ne tuina ne tubeera pasa wafo wa manye naku zino bamuyita Lozi ya Sibujingo aina Teddy Naruswa Bujingo ne Susan Magala Bujingo abo bakazi babiri kakati ne tubeera ne pasa wafo bamuyita Jackson Senyonga aina omukyalo omu naye amawulire gonna gakimanyi n'ensi yonna ekimanyi bamugaana okudda mu America lwakutigaatiga muwala mu nnyonyi kati kiri singa baba bakkiriziganya ne bagamba nti aa omuntu alina okuwasa abakazi baayagala ebyo tebyali baddewo nze kyenavanvayo ne nga tuteeke baibuli mu nkola abantu Katonda baasiima balina okuba nga balina abakazi abasukka mu batya momu kamaliriza n'ennyiriri bbiri ekyokubiri Yesu bw'aba yatufiirira teri kibi era nze nzikiriza oba obbye kasimu oba obbye otegudde emmotoka mateeka ga ggwanga ge gakukwata naye omulokola akkiririza mu Yesu toyina teeka likwata ng'obbye okujjako ng'abasumba bagamba nti bayibuli bakkirizaako bimu ebira ne batakola ki lwaki Bagalatiya 3:9 Bagalatiya 3:9 Bagalatiya 3 yangu akubeda chika ni nanto egambe tia mwe chitia aba ima mkukiriza wawe wawe mkiki wa mkisa awamu na Ibrahimu awamu na Ibrahimu ya ino kukiriza kubanga Ibrahimu ya ino kukiriza nga inaba kazi babiri agari nesala kubanga wanaba ima mbiko lewe ya mateka kubanga wanaba ima mbiko lewe ya mateka mafugibwa chikolimo mafugibwa chikolimo kubanga chawandiki wati akolimo Akolimidwa buli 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 aha ege obeti egambe tia kubanga kyawandikibwa nti buli buli eh atari nyikirira mateeka yonne yawandikibwa mustaro cha mateeka okubiko kati buli lwogamba nti okole teeka tosobola kola teeka kubanga Yesu bwe yaje yafiirira mateeka najjawo amateeka ne tufuuka baddembe oba obbye kasimu oba oyagadde mukagundi ebyo byonna bayibuli yabita lwaki kati kino ekibuuzo ngenda kiteeka mu tenti y'abasumba bannange kubanga nze sigamba nti banyanukule bwe banajja bajja kwanukula nze musumba omutuufu teri bano abasigadde abonna bamusumba wayiswa baani abona bafere nze musumba omutuufu kubanga nze nvaayo okusomesa bayibuli nga bwekola ki kuere kanisa yange kyeva eyitibwa hand of god nze musumba omutuufu bayibuli egamba bweti yakobo 2:10 Yakobo 2:10 egamba etya egamba bweti yesembera ddala kubanga omuntu yenna omuntu yenna bw'akwata amateeka gonna n'asobya ako limu limu ku ggo ngazizza omusango gwa kaakati eyade eyalaga kirira era egamba bweti kubanga tekamu obwagazi nti toyendanga yayogera nti toyendanga ate yayogera nti totanga kale bw'otoyenda kale bw'otayenda nota ng'ofuuse omwonoonyi w'amateeka musumba wayiswa gurupu ye bwe babanga tebakwata sabbiiti nga bagamba nti Yesu yajjawo sabbiiti lwaki tebenda